nze salina sifo kubanga tempo zitambula mpola mpola muteka teka ya maulide. Njaka kujukiza Rose Constructions kunoti musanvu munana munana chinana mwenye asanvu mchenda mutanokwe kubagina kuyamba kombi yo kuzimba. Songa tembele na Edgar kifusali kukamera muteka teka bweto. Kakati omukozi wa NBS TV Hatima Naluguwa Sekaya alumbye bubi nyo Pastor Aloysius Bugingo kulua okulumba n'okwogerera Bobi Wine ebisongovu naddala ku mmotoka etayitamu masasi wa Amadika nga abangi bazibajogerera. Gye buvuddeko jukira nti Pastor Bugingo yavaayo n'ayogera ebisongovu n'agamba muleke kusiriwazi wa Bannayuganda mwe balimu amagezi nti oli tayinza kubabuzaabuza mbu yaleese mmotoka bamuweereza emmotoka ng'emmotoka eyo neeyingira nga takolagana na gavumenti nti yatosobola kuvuga Amadika nga tokolagana na gavumenti era tosobola kudda okubuzaabuza bantu nti tokolagana na gavumenti ng'ovuga emmotoka ekika ekyo n'oyambala ne bulletproof kusate mpuzi n'ebirala ebigenda mu maaso n'okuba nga big protectinga nga bannansi bo bali abalowooza mbu awo oli ku lwabo balwanirira. So we batyo we bavuddeyo bubi nnyo Pastor Bugingo ebigambo byayogedde Hatima Naluguwa Sekaya yamuzeemu bw'ati n'agamba Pastor Bugingo muleke kwogera bigambo bisukiridde nti emmotoka ekika kino oba emmotoka zine zitayitamu masasi kwegamba si z'abagagga bakola mu gavumenti bokka. N'amugamba nti era emmotoka zino asigamba nti kimenya mateeka kubanga ogivuga kakati muleke kubanga ate mpozi musukiriza muleke kuwaba muleke kubanga muli driven n'ebigambo nti bino kati emmotoka nga zino abawera bazirina kwegasiza abakozi ba gavumenti wakati balina okuba nazo ate tekimenya mateeka oba tayina musango gw'abazizza kuvuga mmotoka bweti. Omukyalo ono Hatima Naluguwa Sekaya omukozi kwa NBS ranga munnamawulire watu byavuddeyo ngagamba Pastor Aloysius Bugingo ngamuddamu kwe ebigambo byagenda maso n'okubanga awanda ngaza eri Bobi Wine ngageza kulaga abantu nti ono musajja gwemwesibako musajja akolagana ne gavumenti akolagana ne President Museveni n'ebigambo ebyefaananyizaako w'ebityo kakati byebimu kwe ebigambo ebyamuddiddwamu kakati nga tujjeko ebya Hatima Naluguwa Sekaya ate waliwo n'ebyabala bangi nnyo waliwo be mmanyi ba in-laws abadda ku social media bonga ate ebyabwe bizibu nnyo waliwo n'ebitayisika ku mpewo nga tosobola kyogera de comment ogirabye ngeno ogyerekeza n'ogamba ayi ngirabye bulabi nga tosobola kyogera kakati abo ate babadde bayitirivu nnyo abagenze maaso n'okubanga ate mpozi boogera ebigambo binene nga byolekeza Pastor Bugingo olwa statement gyavuddeyo n'akola nga wadde agenda maaso n'okubanga asumba abagoberezi be wali ku Canaan saidi za wali Makerere. So ebiseera ebimu banadini ebiseera ebimu abantu abamu si buli kibaawo nti oba olina okuba ng'okyogerako ekino kitubeeremu oba tukiyige si buli kibaawo nti oba olina okuba ng'okyogerako waliwo by'oba olina okuba nga weesonywa n'okireka kiyite nti waliwo ebintu by'oba ogenda okwogerako oba nga comment gy'okola abantu bagenda kwetikka abantu bagenda kukitwala nga kikulu nnyo so nga ate oba okyerekereza ne kiyitawo tolina ky'ofiirwa ate era tolina ky'osalwa kakati embeera eyo abakulembeze balina okuba nga bagyesa buli mukulembeze olina okuba ng'okimanya si buli kijja nti olina okyogera kubanga kati abamu actually abamu yinza okugamba nti abamu bannamawulire batuuke ne babuuza ayogera ku kino tasobola kukaka bigambo oba tasobola kuwanza bigambo ky'omugambye nti sijja kyogerako aba tasobola kuteekako bigambo nga tobiyogeddeeko naye buli w'oyogera nti bepa ye ng'afuna ekyokola ki naye Pastor Bugingo tewali yamutumye wabula yabyejjidde ku mutima gwe n'abyogera kati munnaaye ebimu ku ebyo ebimuddira ebimu bikaawo ebirala weebityo n'ebirala naye ffe tujja kuwaako ebyo bisobola okubanga bisika mu kamwa byebasobodde okubanga bamuddamu n'ayogera emmotoka eya Bobi Wine Amadika n'agamba nti bannaaye omusajja alimu Amadika alimu bulletproof mwe mulimu ki Pastor Bugingo yabuuzizza kali bano bamugambye ebyo tebikwogeza nnyo nnyo ate kusukka bya bulijjo bantu babikola. So bwe bityo bigenda maaso akulu omukulu ono Pastor Bugingo agwendooza nti ebintu ebimu nga wegambye oba mulina okubaako ne mbireka ne biyitawo buyisi emuteetabye mu bintu bino bya bufuzi na commentinga ku buli kigenda maaso mu nsi.